Kedde. Why? Eh. Waliwo ebintu ebitambula. Ebitambula ate bitabadde bitambula byandibadde na bigere, oba tolina bigere osobola otambula. Ate why? Eh. Ebintu nga bitabuse butabuse ate mu luno ate. Bitya ate? Grace Khan. Grace Khan. Grace Khan ne Prisoma. Omanyi obutakkanya bubeera mu maka. Laavu yekyasinze okuba ennene. Akati omukwano guleka gulina we gweyulizaamu. Omanyi olwaleero ekissa obufumbo, buli muntu kweyita wakabi. Kikyotegeeza ate? Olwaleero ekissa amaka, gwe tunuulira n'abandi n'abali mu comment ng'ekissa amaka olwaleero kweyita wakabi nti gwomanyi, gwotegeera, gwosalawo. Lino eggwanga lyakyuka, tetukyali ku ndowooza yeri yabajjajja. Kati bweŋŋamba Grace Khan, nze omuwala simanyi na kiki kyaliko, oba alina ki, oba yetaaga twala ku guno omugga Mayanja bamunaaze bamunaaze. Onyanga agamba nonya taata w'omwana omutuufu. Ah, taata w'omwana omutuufu nange simanyi gyamutadde taata w'omwana. Abaana si ba Prince Omar. Mwana we bonna, in fact bonna babiri, gajja kuno olubuto. N'owolubuto. Anti ali lubuto. Kakati ate kakati bw'aba ali lubuto, kakati kyeweebuuza bw'aba yani Prince Omar, Eh, Prince Omar. bw'aba ye nanyini baana bano, kakati gwe ono omukyala Grace Khan, kizibu ki kyaba alina okweteekamu oli buli saawa? Anti ogwasuka luli eri gubi lwasooka basuka ne bagamba oba lwali lwaki. Anti bwenzi. Ee. Obwenzi bungi. Ate ababuwala obalaba, bw'obabuulira amazima tebaagala nnyo gakola ki. Kaaba mukazi we ali awaka, olwaleero bw'omugulira ekizigo n'alongooka, bw'atambula mu kkubo, owa boda, omanyi ababoda tebasirika, agenda amuwa obugambo obugambo, ogenda okudda awaka. Ate ababoda bakyasiza okuba n'ebigambo ebingi. Nga yakyusizza dda tamino. Kakati ne Prince Omar, Grace Khan ayinza okuba omusajja werenga agambye nti omwana ono si wange, omusajja abuusabuusa, ng'alina obwa boda. Omanyi ababuwala baagala nnyo okwemulisa n'obwa boda, naye oba yeetaaga genda mu mugga Mayanja anaabe, kubanga tatwala bbanga nga tazze mawulire. Banne bo bwatunula banne tasobola kubalaba, n'atuukako wansi naga nti naye kisusse, si ye mulungi ennyo nno ndabe. Abamu bamulaba ng'omulungi, ssebo. Ah, owaye kasita afumbirwa balangira mulungi, ogambe nti mulungi bamubbe. Eh, mulungi. Kakati yembeera eyo ey'okuba nti abantu baffe tebaagala kukola ki. Naye omuwala olabika tebamubuulirira, bwapaala bupaazi. Aye ne Prince naye mumusalira omusango, ayinza okuba yamujja mu bbaala. Kyogamba besangira mu bbaala wennyini? Naye ati omuntu omusanga mu bbaala, obuzibu bwalina buli obu, baba tebamuteeseteese. Akati gwe ng'omutwala waka, era lwaki kyekyonoonya amaka n'obufumbo ne bufa? Kubanga lwaki? Nkuwa n'example. Olwaleero gwe ofuna omukazi n'omutwala awaka, mubadde mu bidongo, mu bibaala, bw'atuuka awaka ng'asooka agonda. Bannange n'abantu abasajja bannange, mumbuulire, muteekewo ne comment. Asooka n'agonda, naye wayita ewiiki 2, ati buli omwala waaba akyaye munne, ng'olyoka olaba obuziina bwe bwe yakulekerayo bwe atakulagirawo wano ng'akya luli yali yeekubaka makeup, ati wano aleese agenda kusumululira olabe. Naawe ojja kubalowooza nti okyamwagala, naye akyakwagala nnyo woowe, ogenda kuba miranga ngaowoowo. Olaba kadde bange, nze omulangira basammula.